Riba kyeki? Riba kitegeeza aziyada almakhsusa mu lulimi. Ne bagamba nti riba kyeki? Nti aziyada okola ki? Okwongeramu. Kati nekiwaliriza abantu abamu ne bwoba ogenze mu katale wali ne bakuguza ennyaanya ne bakongerako ennyaanya bbiri olya n'omubuuza nti ennyaanya zino ze banyongeddeko ziramulwa zitya, akugamba kimu nti riba. Lwaki? Ku lw'ensonga nti avunudde ekigambo riba okusinziira ku lulimi. Riba kitegeeza aziyadatu almakhsusa, okweyongera okukoza eki? Okweyawulidde fil ashiyai almakhsusa, mu bintu ebikoze eki? Kati tuyina hadisi eno giteeke nnyo mu bwongo, ejja kuyamba ku kizibu kya riba. Hadisi an Ubadata bun Samit radiyallahu anhu qal, hadisi ngeva ku Ubada bun Samit radiyallahu anhu, okusima kwa Allah kubeere ku ye, qala yagamba azahabu bizahab, gold ng'omuguzisa gold, walfidda bilfidda, ne siliva ng'omuguzisa siliva, walburru bilburri, n'eŋŋano ng'ogiguzisa eŋŋano ki? Washairu bishairi, nakyo kika kya ŋŋano. Wattamuru bitamur, n'entende ng'oziguzisa ntende. Walmilhi bilmilhi, n'omunnyo ng'oguguzisa muki? Munnyo. Nabbi yagamba nti misilan bimisili, birina okubanga bikola ki? Byenkanankana. Wafi riwaya sawaan bisawa, biteekeddwa okubanga bikola ki? Byenkanankana. Yadan biyadi, mukono ku ki? Ku mukono. Bw'otunuulira hadisi eyo erimu ebintu mukaaga, ebyo bye biri mansuusu alaiha, nabbi bye yayogerako. Tuyina gold, tuyina silver, tuyina eŋŋano, waliwo ekyeŋŋano, ne tubeera ne almilh omunnyo, ne tamuru, n'entende. Ebyo nabbi bye yayogerako bye biri mu riba. Kati okusinziira ku hadisi eyo, okusookera ddala, bw'oba ogula zahab gold ng'omuguzisa gold, mukiraba? Ziteekeddwa okubeera nga grams zezimu. Oba kitegeerekeka nti bwe ziba grams ameka? 5, ne zino zirina kuba grams ameka? 5. Oli ayinza okwebuuza nti gold ate muguzisa ntya gold ng'ate muyina? Ekyokulabirako nga mu nsi oba abakyala batera okwambala gold. Kati ayinza okumwambalira omwaka n'ayagala amuzzeeyo mu dduuka bamuweemu gold omuki? Omupya. Oli n'amugamba nti olw'okuba ono mukadde njagala onnyongeremu, bwe ziba grams 5 ojja kumpaamu 7. Mukiraba? Kati ekyo wadde kino kipya wadde kino kikadde, biteekeddwa okuba nga bikola ki? Byenkanankana. Kati eyo gwe muteeko ogusooka ogwa riba, kubanga riba alimu emiteeko emeka? 2. Waliwo riba alfadulu, riba ow'okusukulumya ekintu ku kinne waakyo. Mukiraba? Kino tukikwate. Riba wa mirundi 2, naye ffe ebiseera ebisinga bwe batugamba riba tumanyiko riba wa mulundi ki? Gumu. Riba wa miteeko 2, okusinziira ku hadisi eyo ku nkomerero yaayo egambye misila mbimisiri,
kati oyo riba alfadulu mukiraba nziramu riba wa miteeke meka omuteeko ogusooka baguyita riba alfadulu riba ey'okusukulumya ekintu ku kirala ogwo muteeko gumu ne wabeerawo riba gye bayita riba nasi'a ey'okukereesa riba za miteeke meka ebiri buli step gye tuvaako njagala tuveewo nga tugikoze eki kubanga njagala tukubaganye ebirowoozo ku nsonga eno mu maaso awo nja kuleeta ebyokulabirako tulabe kubanga abantu abamu tuyingiza ebitali riba ne tubiyingiza mu riba ate ne tujjamu ebiri mu riba ne tubijjamu mu riba kati riba za mirundi emeka ebiri riba esooka riba ki riba alfadulu kwe kusukulumya riba ey'okubiri bagiyita riba annasi'a eyokola ki eyokereesa katukomyewo ku hadithi yaffe hadithi yatandise n'ekigambo ekigamba azahabu bizahabu goldi nga tumuguzisa ki gold kiba kitegeeza nti goldi ng'omuguzisa goldi biteekeddwa okubanga bikola ki byenkanankana bwe biba tebyenkanyenkanye ekimu ne goldi oba saidi emu neesukka ku ndala awo wajja kubaawo riba gye bayita riba alfadulu ey'okukola ki senga oddira oli n'akuwa grams 5 eza gold gwe n'omuwa 7 ng'oguzisa gold ng'omuguzisa gold mukiraba awo waliwo kye bayita riba alfadulu era kyekimu ne ku siliva ng'omuguzisa ki siliva biteekeddwa okubanga bikola ki byenkanankana mithilan bimithili biteekeddwa okubanga bikola ki byenkanankana ate yadan biyadi mukono ku ki ku mukono kati tukomawo kubanga oli ayinza okulaba nga hadithi eringa eyogera ku byedda engula yedda ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam bakozesanga goldi nga bamukozesanga ekikozesebwa mu kugulaana si kyekyo mukiraba bamukozesanga ekikozesa mu kukola ki mu gulaana nga bwolaba olwaleero bwe tulina sente olwaleero ze tukozesa mu kukola ki mu kugulaana si kyekyo kati olwaleero bwe tuba nga tulina ekikozesebwa mu kugulaana kibaamu riba kitegerekese kiki olwaleero kyetukozesa mu gulaana sente si kyekyo kati sente zirimu riba kitegerekese ekyo senga okwata omutwalo gumu n'ogenda mu paaka wali shiringi omutwalo gumu ak'omutwalo omusajja akuweemu kyenji bakuwa meka 9 eyo riba kitegerekese eyo ki shiringi ku shiringi ziteekeddwa okubanga zikola ki zenkanankana senga okeesa shiringi ku shiringi ne zisukka ku zinne waazo oyo abeera riba kitegerekese kati hadithi egamba azahabu bizahabu goldi neki kati waliwo olwale luli bakozesanga goldi ne siliva kati senga goldi ne goldi awo mubaamu riba za mirundi emeka riba za mirundi emeka riba ki naki riba
ey'okusukkulumya ne riba ey'okkeereyeesa. Omuntu bw'akuwa n'ogenda wali mu paaka ogula kyengi n'owaayo shiringi, oli alina okuwa omutwalo ku mutwalo, okiraba, ate mukono ku mukono. Kasita kuba kuwanyisa, tewali gamba nti nno sekamiisi ompadde omutwalo mpa wano kyengi, naŋŋamba nti seeka kyengi nja mukuwa ku ssaawa 10, bwe tunadda ku asiri nja zikuwa. Okwo keereyisa eba riba. Kitegerekese. Hadisi egamba misilan bimisili yadan biyadi, kiteekeddwa okuba kyenkana nga mukono kuki ku mukono. Tugambye nti mu ebyo ebikozesebwa mu gulana tulinamu zahabu neki ne fidda. Kati senga tuddira gold ne tumuguzisa siliva, hadisi egamba bwe iza ikhtalafat al ajnas, senga jinsu eyawukana naye nga bigwa mu muteeko gweki gwe gumu nti bikozesebwa mu gulana, mukiraba, kikkirizibwa okusukkulumya naye tekikkirizibwa keereyeesa. Kiki kyentegeeza? Nti okkirizibwa okuddira goldi grams 100 n'oziguzisa siliva grams ameka? 5. Mukiraba? Oba siliva grams 100 n'oziguzisa kitegerekese. Nkiddamu nti goldi ku siliva okkirizibwa okusukkulumya naye tokkirizibwa kola ki? Keereyeesa. Ate goldi ku goldi tokkirizibwa kusukkulumya era tokkirizibwa ku keereyeesa. Kitegerekese. Ani atuwa ekyokulabirako olwaleero? Bwe kiba kitegerekese, bwe gaba amannya nga gafaanagana, birina okuba nga bikola ki? Byenkanankana, ate mukono ku ki? Ku mukono. Bwe biba nga bigwa mu muteeko gwe gumu naye ng'amannya gaawukana, goldi ku ki? Ku siliva, kiba kitegeeza nti nno osikkirizibwa okusukkulumya siliva n'omuguzisa goldi omutono. Kati olwaleero tukomewo wano. Shiringi ku shiringi mubaamu riba za mirundi emeka? Mulimu riba alfadhulu ne riba nasi'a, riba ey'okusukkulumya n'ey'okola ki? Mukiraba? Kitegeeza omutwalo alina kuwaamu mutwalo ate mukono ku ki? Tewaliwo keereyeesa. Kitegerekese ekyo. Kati ekifaananyi ekyokubiri, currency senga ziba zaawukana, oli katugeze $, ono ayina $100, okiraba? Nze nyina $100 zigula sente meka? 30 meka? 36. 10 kijja kuba emitwalo 30 meka? Ekyo kikkirizibwa okusussa goldi 10, manya $100 n'oziguzisa emitwalo 36, kubanga byawukanye muki? Mu mannya naye nga bigwa mu muteeko gwe gumu, bikozesebwa mu gulaana. Mukitegedde? Kati wano we wali riba. Tokkirizibwa muntu kuwa $10 n'ogamba nti nze enkya jja kuwa emitwalo gya 36. Kati awo waba wayingiddewo riba gye bayita riba ki? Nasi'a. Nasi ey'okukola ki? Kitegerekese. Ekibuuzo,
nyina emitwalo emeka 5 ngenze omusajja naŋŋamba nti emitwalo 5 okuwa kyenji ngenda kuwa emitwalo 48 okiraba awaliwo riba oba nedda riba kinaki riba eyokola ki eyokwongeramu kati waŋŋamba ati nkuwadde emitwalo gyange 5 okiraba kyenji kamuleete mu dakiika 3 kiba kitegeeza nti mulimu riba meka mulimu riba ki riba fadilu ne riba ki nasi'a wategerekesaawo tokkirizibwa kugula kintu n'ekintu ekikifaanana n'okereya oba n'osukkulumya kati bino ebisooka ebibiri zahabu neki ne fidda tugambye nti ku mulembe gwa nabbi byakozesebwanga ekiyitibwamu okukola ki okugula kati ebintu ebina ebisigaddeyo ebina ebikoze eki biriibwa era bipimibwa mukiwulira biriibwa era bikola ki buli ekiriibwa nga kipimibwa kibaamu riba mukitegedde buli ekiriibwa nga kipimibwa mubaamu riba kitegeeza ki nti ekiriibwa nga tekipimibwa temuba riba n'ekipimibwa nga tekiriibwa temuba riba kitegerekese kati nkomawo hadisi egambye alburru bilburri eŋŋano ku ŋŋano eŋŋano ng'ogiguzisa eŋŋano olwaleero tulina azaamu ne tubeera naki ne pembe bwe ziba kilo 2 kitundu ne zino zirina kuba kilo 2 kitundu oba kya bbeeyi kitya kasitalibanga linnya lyeki lyerimu kiba kitegeeza ki nti olwaleero muceere kyogusinga okuba ebbeeyi basmati si kyekyo ogw'ebbeeyi entono guli ki kayiso ani kati tokkirizibwa kuddira basmati kilo 40 n'ogaguzisa kayiso kilo 2 oli ayinza okwebuuza nti ate ebbeeyi yeyawukana kino guno gwaki guno gwa bbeeyi ate obusiraamu bwatunuulira oba ekikulu kasita liba linnya lyeki era kyova olaba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam waliwo sahabiyu gwe yakwasa obuvunaanyizibwa e Khaybara bw'agenda e Khaybar n'amuleetera tamar entende ng'entende ezo nnungi nabbi n'aziryako n'awulira obuwoomi bwazo n'agamba nti akullu tamri Khaybar entende z'e Khaybara zonna hakaza bweziti bwe ziri sahaba n'amugamba la si bwe ziri wabula tuddira zino ez'ebbeeyi entono kilo kubanga yagamba swa'aini kilo 5 ne tuziguzisa zino ennungi kilo 2 n'ekitundu swa nabbi n'agamba awi hatha ainu riba oyo yeki ye riba bw'oba oyagala kiri entende ziri ennungi kikyoyina okukola bi'il jam'a tunda zino embi ogule ziri ezisinga ki okiraba gwe bw'oba oyagala basmati tunda kayiso wali kilo 2 ogenda ogule ki naye toguzisa kayiso ng'omuguzisa basmati nga ekimu kisusse ku kirala kati eŋŋano bw'ebanga ogiguzisa ki ŋŋano ziteekeddwa okubanga bikola ki
entende ng'oziguzisa ntende birina okuba nga bikola ki mukono kuki ku mukono. Katujje wano mu kyalo, omusajja agadde okulya ku nambaale ebijanjaalo biriibwa era bikola ki si kyekyo. Omusajja agadde okulya ku nambaale ayina bijanjaalo ki yero. Kati ayagala aweeyo ono yero bamuwe nambaale, biteekeddwa okuba ndebe ku ndebe. Kitegerekese. Ekyokubiri, takkirizibwa gamba nti nno nze endebe yange oba endebe zange oba endebe yange nja gikuwa wiiki ekola ki. Senga mugamba nti endebe yange nja gikuwa wiiki ejja, awo waliwo riba ki nasi eyokola ki. Senga amugamba nti nno ngenda kuwa mu ndebe emu ngenda kuwamu endebe emu n'ekitundu, awo waliwo riba ki alfadulu. Kitegerekese. Kati nabbi hadithi eyo yagamba nti faman zaada, omuntu ayongera ku ebyo, au istazaada oba asaba okumwongeramu, fakadi ariba, aba akoze riba. Kitegerekese. Kati mu bufunze nkomawo, ebintu ebirimu riba ensonga ziri ezi biri ebikozesebwa mu kugulaana. Kyentegeeza n'ebikozesebwa mu kugulaana nti bw'onookwata masala sente, buli kyonna kyoyagala okukikola ki okigulamu. Naye senga ogamba nti kale nyina emmotoka yange, si buli muntu nti ajagala ogikola ki. Ekyo si kikozesebwa mu kugulaana, newankubadde nga kisobola okuba olunaku olumu nga kikozesebwa mu kukola ki. Kitegerekese. Ekyokubiri, ekiriibwa nga kipimibwa mulimu ki riba. Ekiriibwa nga tekipimibwa temuli ki riba. Kitegerekese. Kati wano ngendo kakasiza mutegedde. Kati olaba amatooke galiibwa, bagatunda nga bagapima. Kati bwe baba nga waliyo abagapima gajja kukola ki, gajja kuyingiramu. Naye enkota y'amatooke osobola ogiguzisa enkota z'amatooke meka? 2, tewali riba, ku lw'ensonga nti biriibwa tebikola ki. Kitegerekese. Tutegedde bulungi kale abasajja babiri, omu ayina korona, motoka eno ya korona, modo ki 92, omulala alina 2005, owa 19 aleese korona ye agenda giguzisa korona endala. Ne bamugamba nti eno 19 si kyekyo, naye ogiwaayo ogenda kutopingako ne miliyoni meka. Mukiraba, awo waliwo riba. Owa ansa n'owa n'ensonga. Nga siraba mikono, kitegeeza wali babadde emikono nga tegirabika. Oba nsonge ku gwenjagadde ogwo sigukakasa, njagala omuwa kubanga wayinza okuba nga yeetakula nze ne mulonda nanyigira. Temubeera mu riba ensonga. Emmotoka tekola ki, tegulibwa nti epimwa. Okiraba, wabula babalambale nti emmotoka emu 2
okiraba awo tewali riba. Kitegerekese omusajja alina watermelon 2 zino eza green ezitaliimu biki bibalabala, nagamba nti nyina watermelon zange zino 2 nempaamu eyeyiye yebibalabala, mulimu riba nga amaloboozi tegategerekeka bulungi. Temuli? Aha, lwaki temuli? Ahsanta, biribwa ne tukola ki? Awo tewali riba. Kati kikwate lubeerera nti ebintu ebirimu riba byebyo bikozesebwa mu kugulaana. Ekyokubiri, ebiriibwa nga bikola ki? Ebisigadde mugulaane nga bwe mwagala. Genda ku dduuka lya firiji otwaleyo firiji zo 2 bakuweemu firiji ki? Awo tewali riba. Nfundikira nga ngamba bwe nti okusinziira ku bye tusomye, ennyongeza ey'omukatale eyingira wawala. Ngenze nguze lumonde nempayo nusu 10 ne bampeerako eminwe gya lumonde emeka? 2. Riba ali ludda waawo. Kati lwaki mutugaana ng'okulya ennyongeza ze batuwadde? Oli wa ddembe. Waliwo abamu abatera ogamba seeka ate bwe ngisaba kati kiyingize mu kusabiriza naye tokiyingiza mu riba. Kitegerekese ati kati awo kugaana kusaba kiyingidde mu kusaba naye tokiyingiza mu riba. Kitegerekese bannange, riba kwe kuddira ekikozesebwa mu ggulaana ne ekirala ekikozesebwa mu ggulaana n'osukkulumya. Senga biba bigwa mu muteeko gwe gumu mubaamu riba 2, riba alfadulu ne riba ki? Nasi'a. Bwebanga ebiriibwa nga bipimibwa ng'okiguzisa n'ekiriibwa nga kipimibwa nga bigwa mu muteeko gwe gumu erinnya lyerimu mubaamu riba meka? Riba alfadulu ne riba ki? Nasi'a. Mukiraba? Bwe biba byawukana kawo ku bijanjaalo okkirizibwa endebe 2 ez'akawo oziguzisa ey'ebijanjaalo ki? Naye yadda mbiki? Biyadi. Kitegerekese bannange, sijja kusukaawo. Naam. Ekibuuzo kigamba sente zino baziggyako lwaki? Saavisi oba lwakuwola? Tebagaba nsonga. Kati bwekubanga baziggyako lwa ziyada, manya qarud lwakuwola, kaida egamba nti kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Buli kuwola kwonna okuleetera nannyini kuwola omugaso eba riba. Okiraba? Buli mugaso gwonna ng'owoze omuntu n'omuggyako omugaso olw'okuwola eba riba. Bwe ngamba Haji Isa nti najja ayina emmotoka naŋŋamba nti mpolayo $10,000, ne mugamba nti okuwola $10,000 nzikiriza naye bisharuti ng'onvugako mu mmotoka yo n'ontwala endejje. Akokunvuga mu mmotoka ye antwala endejje, eyo riba. Lwaki? Kiba kitegeeza endejje batwalirawo 10,000 okiraba?
agenda asasudde kano kantutte atajja kusasula n'emitwalo 10 kati mu mitwalo 10 ansasuddemu emitwalo 1,114 eyo riba. kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. kitegerekese gwe buli bwogendanga okuwola omuntu n'oyongerako omugaso nga gudda gy'oli. luli bwe twali tusoma wiiki ewedde nabagamba nti omuntu takkirizibwa ng'akuwoze ng'obadde bulijjo tomuwa birabo olw'okuba akuwoze n'otandika okumuwa ebiki. ekyo tekikkirizibwa mu busiraamu, okuggyako nga muvudde emabega nga bulijjo akuwa ebiki, oba okubeera nga ekirabo ekyo hadiya kizze nga amma, obadde yakuwola Eid al-Adha netuuka bwetuuse n'osala embuzi ng'ali mu balirwana abo okkirizibwa omuwaawe mu mbeera efaanagana bweti. naye wano tokkirizibwa kumuwa. omusajja ayinza n'okukwatibwa ensonyi, omusajja akampa wano enkota ya ffene mubanja emitwalo 10 ngendeyo nekiwaliriza n'okukeereyesa okubeera ng'akola ki akusasula. Naam. Singa omusabye okukuwola naye nga kakugeze sente zengenda okukuwola ziri ku mobile money, ngenda kikubuuza mu ngeri bbiri, oba ziri ku banka ng'oyagala emitwalo 10 naye nga banka erina okuntemako 15 naye nkugamba olina okuzza emitwalo 10 meka kuba ngenda zijja mu banka emitwalo 10 ate balina okuntemako 5. ekyokubiri ekiri kyogambye okuteerawo akukwakulizo nti njagala kukuwola naye nkuba ontwala emasajja. singa sente zengenda okukuwola zoyagala ziba ziri masajja nga gyolina okunvuga ontwala enzikuwe ebibuuzo byange bibiri byonna kyekimu. biri ekibuuzo eki nti omugaso gwe twogerako gwe mugaso ogudda eri omuwozi. okiraba? so si ogudda eri akola ki? sente bwe ziba masajja omugaso guba gwani? kati awo tewali buzibu, wabula omugaso bwe guba gudda eri ono akola ki? awola. kati 15,000 eza banka okiraba ezoyongeddeko zitambulira ku mugaso gw'oli akola ki? eyowola. okitegedde? Naam. Swarufu yenna bwe kuba ku waki change guteekeddwa kuba mukono ku ki? so sigamba nti muteekeddwa okuba mu mahali mu kifo we muweeragana nga temunnavaawo buli omu akutule munne. okitegedde? Naam. Esewo n'omugamba ndira ku bikyaki akawunti yange amugeze $15 nendako 13 kati naye abaana oba ojja kusindika omwana ku dduuka noneki anonengayo sente olaba nti zino ezisooka ozitaddeyo liri bbanja. ebbanja osobola okugenda nga olikola ki? olikutula mu ngeri eyaki? so si kuwanyisiganya. okiraba? kino bbanja omugambye nti 3,000 zo zinteereyo, 2,000 okiraba zo zimpenga ki? bbanja. so si swarufu, si kuwanyisa. oba okiraba? Naam.
twabaya kusatu bitaano dola neyamu yongera mwaka akusasulire mu dola naye senga ziba shiringi oba yakuwola dola 10 nezigwa kati zirigye okiraba ani aganyulwa nanyini kuwola okiraba naye kati zigudde kaida emanyiddwa omuntu eyeewola ekiseera bwe kituuka ekyokuzza ozza ekyo kyewakola ki naye obusiraamu bukkiriza omuntu katugeze yakuwola dola 10 zigudde gwe eyeewola kiba kirungi omukolere ihsaani okumukolera obulungi oyongereko naye nga siteeka ate gwe gwe bawola bwe ziba zigudde naawe kola ki ihsaan kyekyo kye twatunuulira mu luli mu hadithi ya abi rifaa istaqrada nabiyu sallallahu alaihi wasallam nabbi yeewola bakran yeewola eŋŋamiya nga nto ila ibiri sadaqa bazze oli paka we banaleeta eŋŋamiya zaki za saddaaka okiraba bwe baleeta eŋŋamiya za saddaaka temwalimu ŋŋamiya nto okugjako nga ezisinga khayara ribaiya nga zonna ziri mu myaka ziyingidde omwaka ogw'omusanvu abu rafi n'agamba nabbi sallallahu alaihi wasallam ya rasulallah lam najidu illa khayara ribaiya tetusinkanyeyo okugjako eziwezeza emyaka 7 nabbi sallallahu alaihi wasallam yamugamba nti atihi muwe fa inna khayra nnasi omuntu asinga abantu obulungi ahsanuhum qadaa yabasinga okusasula ensasule ki mukiraba kakati wano kikkirizibwa omuntu eyakuwola emitwalo 10 nozza 12 senga temwakateekawo nga kakwakulizo mu kiseera ky'okwewola okiraba kyekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam kyeyakola naye bwe mubanga mukataddewo nga kakwakulizo eyo eba riba okitegedde sheikh naam naam wa alaikum salam wa rahmatullah esebo abamu basalente nagiwa abantu kukyalo kiro 5 kasoli bwalituuka alimpamu ensawo namba kiro 3 musiramu kiramula buto ekyo ekisooka kino ekyajjalibu ogenda kugula oba nedda kakati olaba bwe buli mu mbeera nga enkomerero y'ekintu temanyiddwa kati okuwa jalibwa akuwanga ekigendererwa kye kyagwe okole ki naye oluusi toguze okiraba nti nno awo waliwo jahala mu nkolagana eyo ekyo tekikkirizibwa okiraba kasooli ku nyama okiraba nkuguziza ennyama ogambye kuwa naye ndowooza kugula ekibuuzo kiri kuwa oba kugula nti ennyama yange eno njiguzeemu ebikolo 10 ebyakasooli bwe biriba abikoze eki hadithi nabbi sallallahu alaihi wasallam waliwo kye bayita bayu salam
okugula ebintu nga kyogula tekiriwo ku ssaawa eyo naye nga kijja kujja maaso. Hadithi egamba nti man aslafa fi shay'in fayusrifu fi kaili ma'lum wa wazinu ma'lum ila ajali ma'lum. Omuntu agula ekintu nga kya maaso akigule nga wazinu yakyo ekola ki, etegerekeka. Okiraba n'ebipimo byakyo bikola ki, bitegerekeka. Ila ajali ma'lum, n'ekiseera nga kikoze eki, kimanyiddwa kyogenda okukola ki, okusasuliramu oba okuleeteramu ekyo ekintu oli kyakoze eki, kyakuguzeeko. Ebyo bwe biryawo mu mbeera eyo tebiriiwo. Naam, ebibuuzo nga biyitiridde tu ebipimibwa nga tebiriibwa. Olaba emitayimbwa, emisumaali gisobola okuba ttani n'ebiriibwa. Naam. Esebo esebo yagula ekitandaalo. Abaffe baagula bino ebiriko oba ebijja mu maaso. Anti kati yagula bino ebiriwo. Ekisookera ddala Nabbi sallallahu alaihi wasallam naha an bay'i thimari qabla buduwi salahiha. Nabbi yaziyiza okugula ebirime nga tebinnatuuka mu mbeera gy'obyekakasizaamu nti birime. Era yatuuka n'ogamba nti nno omuntu aguze oba atunziza munne mu ntunda efaanaganako bwete bi ayi haqqi, okulya emaali ya muganda we. Kati waliwo abagula kasooli ng'aleesa oluki, oluyange. Okiraba? Kati bw'aleeta oluyange gwe nojja omugula oba oguze eki? Era Nabbi yabuuza fakaifa idha asabatu ljaiha, ngeri ki senga kasooli ono akozesebwa n'omuzira n'akola ki, ne gumukuba oba obuzibu bwonna, oluyange luno ne luyiika, gwoba wagula ki? Okujjako nga obiguze bisharuti lqat'i, nga waliwo akakwakulizo nti olubigula ogenda bikola ki, bitema obitwalire ente. Gwe oguze waliwo okugula kwogambye ekitandaalo. Akuguziza musiri, akuguziza nyanya. Bwakuguza omusiri, enyanya kweziri, ezo enyanya zakuguziza. Okiraba? So talina kuguza biri bya maaso ebitaliiwo. Era zalina okuguza gwe mulina okukanyiza. Era kyova olaba waliwo hadithi man baa
oba manibta omuntu yenna agula ebirime kabla antu abbara kino kiri ku ntende nga tezinna wakisibwa okiraba fathamaruhu lilbai ebibala ebivaako biba byonoomuki omutunzi kiba kitegeeza nti bwe biba bigenzeko ebirime biba byaki byoli aguze kati bino ebirime bitannamerako byani byona akolaki aguze kubanga yagenda okuteekamu amaanyi okiraba gwe ekyokugula sizoni waliwo n'abatunda emyaka bayu muawama au bayu sinin ekyo nabbi yakigaana nti nkuguziza emifene egyo okumala emyaka egyo tayibu oyinza okubeera nga ku luno omufene gukoze eki omwaka ogujja ne gutabala oba wamuguzaaki era kyova olaba nti nno mu bulombolombo bw'okutunda muteekeddwa okuba ng'ekintu ekigulibwa kiri maalumu kimakoze eki kimanyiddwa okiraba kati gwe yatunda fene w'omwaka ogw'2023 bw'atalimera tukiraba kati almuhimu oteekeddwa okubeera nga ekitundibwa era bwe tujja kujja twogera ku bulombolombo empagi z'okutunda obulombolombo obukwatagana neki ne kati olwaleero tubadde ku nsonga yaki ya riba bano bawanise edda naye naam yayinza okujja nagamba mita emu nekota mita emu nekota sente zaayo yagumu 375 naye nga talina nusu 2.5 nanga atunda sina 2.5 netulawundingo nemugaleta albayani bilkhiyari ma lam yatafarraqa abagulana ababiri beesalirawo ebbanga libamala nga tebannayewukana okiraba gwe toyina mutawaana mukanyiza naki naye ku lw'ensonga nti ataano tegakyaliyo okiraba kati akkiriza okutwalira kuki kugumunya tewali mutawaana naam waalaikum salaam wayogedde kya dola abatunda dola waliwo walaga nti noti ennene ageze ezitunda 35 noti entini ezitunda 34 kiramulwa kitye kati awo wali obuzibu ku lw'ensonga nti bali betukolagana nabo mu busiraamu kyandibadde nti nno zonna zikola ki kyekimu naye kakati bano betukolagana nabo mu mbeera efaanaganako bwetyo noti baziteeka mu mbeera efaanaganako bwetyo ekyo tekiina solution ekola ki ne bwe baziba naye gundi yemu gundi yemu currency yemu naam wabadde wa ndoza owo business bayita no test musajja ayinza oteekawo tv ye age emitwalo 15 omuzeeko nakati no test ogitwala nekola ogifune 15 otuuka eka nga bagijjamu ebyuma emabega ofuna kyoteekawo mu maaso tv ekisooka obusiraamu tebukkiriza kwonoona ssente okudira tv ekigendererwa kyokugula tv kolaki ekintu kiteekeddwa okuba ne manufaa omugaso allah yatugaana idaatul maali kakati tv ono akuguza ki kakati tujja kutunuulira albuyu almanhiya anha okugulaana
buyu ezikola ki ezagaanibwa. Waliwo entunda gye bagambanga nti kyonna kyenkasukako gye bayita bayul haswat, buli ekigwako akayinja konna kasita tukasuka akayinja ne kakigwako tobuuza. Okirabye nti nno tewaliwo khiyar eri omuntu, teriyo kwesalirawo eri ono atunda manyo agula. Ekyokubiri ekyo kyogula no test. Okiraba buli bayo yonna eri haramu erimu ensonga 3, eiza okubaamu riba oba okubeera nga jahala, kyogulanga tekimanyiddwa, no test, eyaka oba teyaka. Ekyokusatu algharar. Algharar kitegeeza ki? Kwe kutunda masturul akiba, ekitamanyiddwa nkomerero gye kimalira. Otute TV ogipangisiriza n'emmotoka ogituusiza eka ng'oliku probabilities eyaka oba teyaka. Kati ogwo muzannyo obusiraamu tebuyinza kukkiriza mbeera efaanaganako bwetyo. Eyo no test, okuggyako ng'ogula scrap ogenda omuteeke ku minzaani. Simanyi oba ekola naye nga wagamba emitwalo 5 bw'ogitule balinoga nti etaano gyo teginkosa nga tekola bwe naatwayo makanika nyinza kwongeramu nga 7 ebeera nga nagiguzenga 12 ramu. Kati nze wembeera nga yangamba nti oyinza okufuna omukisa nekola togulira ku probabilities. Tetwagala jahala akuguze agambe nti nkuguziza ekyuma kino ekya scrap tekikola, gokitwale ng'otwala ki. Almuhimu ebibuuzo ebimu mutandise okubuuza bye tunasomamu. Naam Haji Isa. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Sheikh mbadde njagala kutangaala mwana. Kati waliwo shilingi ku shilingi kati kasede Tanzania ne Uganda zonna ziri ku shilingi. Kati zifa zaawukanye. Shilingi era olabye bw'oyongeddeko shilingi eya Tanzania. Kati n'ogenda ng'oyagala bakuwaanyisize ng'olina omutwalo gumu n'ekitundu n'ogenda Tanzania ne bakuwa mutwalo. Olina mutwalo gumu n'ekitundu ogwawa ne bakuwa mutwalo. Tukate bw'okomyawo ezeeri ziri ze bakuwadde omutwalo bakuwa ogumu ekitundu nga tukuwa gumu 4. Ensonga eyo eyeeti. Kati idha ikhtalafat al-ajnas, hadisi egamba nti jinsi bwe ziba zikoze eki zaawukanye, fabii'u kaifa shi'tum, mugulane nga bwe muba mukoze eki mwagadde, in kana yadan biyadi, singa guba mukono kuki ku mukono. Awo tewali mutawaana jinsi ekoze eki, emikono tegijja kugwayo. Mbadde mbasaba tukome wano inshallah kasita tukya January wanatuukira biizinillah. Naam. Seka betudiringira mu ngoye. Ngenda n'engula enjiboota. Ageze njiguza akakadde kamu. Mmanyi nti engoye ze original short. Mulimu shorts. Ebika ebimanyikiddwa. Kati kangeze nga ffe tuba tusubira mu sweater panty wakati. Nenjireeta ngenda okulaba nga mulimu birala, nga mulimu buleega, mulimu ne sweta ey'omukono ogumu. Mu butuufu enkolagana ey'obusiraamu teteekeddwa kuba jahala ku kyogula, era bwe bibanga byandibadde byandibota, kuno kwandibaddeko ku gundi akapapula akalaga kye bayita bay'unul mudhaj, wandibaddewo ekiraga nti nno ebiri munda mulimu esaati za white emikono myeru oba ki. Naye kakati omusajja akuguza endibota y'engatto n'agamba nti ffe tutundira mu kiro, okiraba nga hakikatan engatto eyinza okuvaamu ziringa engatto ezo ezisigadde ziringa zino ez'abalinyi amasanyalaze, bino bigaboni bwe bityo, nga tojja na bisobola bikola ki bitunda. Kati ebyo bye birimu jahala,
atamanyi oteekeddwa okuba nga kyogula kikola ki obwo bulombolombo tujja butunuulira. Abdul Hafiz, naam. Wa alaikum salam. Okugenda ku university sente talina sente. Naye ensi yateekawo okuyamba bayambako abaana bonna buyagala ogenda ku university watenda kusomesa. Sente ozibawa bafuta kusoma bakufunira omulimu oteekawo okusoma bwebuli. Naye singa ogaana ogenda ku university tosobola tulina embeera yambi okubantu bonna asome okusinziira ku mwala kyamugamba. Kati aŋŋamba nti eshushi nti njagala kgenda kusoma naye sente omala ofuna omulimu ng'omaze okusoma obongeramu ku sente okusinziira kyebakoledde naye bwoba tofunye sente tebaza okusaba tebakana kuba tofunye mulimu bulungi oli mulema waba ovudde okitegeera just bateekawo mbera kuyamba kubanga kati ekyo kyetujja okutandikirako wiiki ejja. Assalamu alaikum.